twatukirwa Minister of Health evunanyizibwa ku byobulamu wano ne tubategeeza ensonga emu nti government ya Saudi Arabia eyagala kumanya Uganda weeyimiridde ku Ebola bana Uganda basobole okukkirizibwa okuba nti bamaliriza enteekateeka zaabwe ezigenda okola hijja. Ng'ekyo senga kibadde kikoleddwa kiba kitegeeza nti ebitongole bino ebitwala emakka bigenda kufiirwa ensimbi nnyingi nnyo. Bw'ogenda okutunulamu olwaleero ensimbi zokka ezaakasasulwa kusulwa kw'abahaji ba Uganda giri emitwalo nga 5-8 egya ddoola. Bw'ogattako ezaakasasulwa mu nnyonyi emitwalo kumpi nga 13 egya ddoola egibadde gyakateekebwa mu by'ennyonyi. Senga wabaawo obutagenda kw'abahaji omwaka guno kitegeeza kufiirwa nsimbi ezo. Kyetuva tusaba gavumenti ya Uganda etuyambeko ensonga eyo egguke. Mu ngeri emu ne tusaba ne gavumenti ya Saudi Arabia nti eyongere obwangu mu kutaba na Uganda bamalirize ensonga za hijja yaabwe omwaka guno. Mu ngeri emu ne tusaba abahaji bagira bakyaba.